nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo nga wetwogera okulwanagana ku kyagenda maaso Eastern DRC wakati w'abayekera ba M23 n'amagye aga FADC FDRL SADC coalition era nga bano bonna bagenda maaso n'okubanga balwanyisa abayekera ba M23 ng'okulwanagana kuno kugenda maaso deployment yo egenda maaso era deployment tanka ziyingira mu bibuga bino bya Sake awamu ne Goma era nga n'abajasi kwe bali bulungi ng'okulwanagana kuno kugenda maaso kigambibwa nti waliwo bomu ekasukidwa mu kibuga ekya Sake era kigambibwa nti bomu eno esanyizaawo abantu bana ate abalala bakufunye ebisago bomu eno ekasukidwa mu kibuga ekya Sake kigambibwa nti kubafudde kubaddeko omujasi oweggwanga erya Tanzania ngono yagenda okuyambako SADC okulwanyisa abayekera bano aba M23 era kigambibwa nti ono ye alugenze Gukuranagana kuno kugenda maso government yegwanga area Democratic Republic of Congo bavuddeyo nga balumiriza abayekera ba M23 okubanga bebabadde mabega wa bomu eno ekasukidwa mu kibuga kya Sake era nga abantu bana beba kafiride mu wabula M23 tena bakubako cheyogera ku nsonga zino eza bomu eno ekasukidwa Nengo kuranagana kuchagena maso kigambibwa nti emotoka eza sadaka ezibadeko ebyokulwanyisa ebyenjawulo ebyabajasi bano kigambibwa nti nazo zakubiddwa bubi nnyo nga okulwanagana kuno kugenda maso mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo abayekera ba M23 balemeddeko bagamba nti bo bajja kuwamba eggwanga lyabwe naddala bajja kuwamba ekibuga ekya Goma n'ekibuga ekya Kinshasa abayekera bana ba M23 bo bagamba nti bajja kukyusa government ya President Felix Tshisekedi era bagamba nti President Felix Tshisekedi afuge ggwanga lino mu bukyamu bagamba nti si ye president ateekeddwa okufuga eggwanga lino era Democratic Republic of Congo ye President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nga ye incumbent president w'eggwanga era Democratic Republic of Congo yavaayo n'agamba nti tajja kukkiriza kuteesa n'abayekera ba M23 ye n'agamba nti ayagala kuteesa ne President Paul Kagame President Felix Tshisekedi gye buvuddeko yavuddeyo n'atugamba nti mu nsisinka kana yaba yaliwo wakati wa President Paul Kagame ne awamu ne President w'eggwanga erya Angola Joao Lourenço omukulu no yavayo na gamba nti basi sinkana ne babako kyebogera ku nsonga eza Eastern DRC na yenga buli omu alemeddeko agamba nti asupportinga ekibinja ky'abayekera President Paul Kagame alumiriza President Félix Tshisekedi okubanga yali mabega w'abayekera aba FDRL ate President Felix Tshisekedi nga naye alumiriza President Paul Kagame nti yali mabega w'ekibinja ky'abayekera aba M23 ensisinkano yali mu ggwanga erya Ethiopia mu kibuga Addis Ababa kigambibwa nti tewali kye baatuukako buli omu yafuluma avunaana mune okubanga supportinga abayekera bano kakati President Felix Tshisekedi bwe yatuuka mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo maaso g'abannamawulire ku nsonga za Eastern DRC yavaayo n'agamba nti ye ayagala kuteesa ne President Paul Kagame ayagala batuule wansi omu ku omu one on one okulaba nti bogera ku nsonga eziri mu Eastern Democratic Republic of Congo okulwanagana kukyagira maaso mu bibuga ebyenjawulo nga President w'eggwanga erya South Africa His Excellency President Cyril Ramaphosa yavaayo n'agamba nti wakusindika abajasi abasoba mu 2009 mu ggwanga lino era DRC era buli lunaku abajasi bano bayingira buli lukya deployment ekolebwa mu ggwanga lino era Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.